love and lifetime sacrifice yakala okusalawo okw'olubeera tulekerawo okubeera mu bintu nga tubeera mu bibeezi kaseera nsalawo nti kati ngenda noono omukyala ngenda noono omwami ebintu twetera okusalawo mweno generation twagala nnyo ebintu byetulabako like ebintu by'ensi wenjo biyita twagala nnyo amamotoka nti omusajja alina ennyumba he is driving a Porsche car, I'm going to go for this man. Tulekeraawo tusalewo nga tumanyi nti kyogendamu ekigenda okubeeza mu kintu ekyo omukwano gw'olina eri omuntu kukubeeza ewakaawe n'obeera n'essanyu bino ebyensi byonna biggwawo omukwano teguggwawo tukomyewo mbaniriza naye nga nnaku z'omwezi nga 14 you want to gift your lover tulina packages CS events tukola ebirabo tukola ebimuli n'olwekyo tukubire ku namba y'essimu eri awo wansi by the way bookinga tickets ate era gy'oba osobola okubanga okubako okufuna ebirabo kyosobola okuba ngamba Sharon abantu njagala kusurprisinga mukyala wange naye nyina akasente bwe kati nze nja kutetenkanyiza ngamba omukyala Sharon ndakuba mukyala wange mwami wange kirabo tugambe tukole bwetuti ne bwetuti muzibu okulaba nja tuukawo waali ng'obeera n'ennamba y'essimu ogimpe ebisigadde bindekere atukomye mu programu yaffe abateeka musene tubeebaza basponsa baffe tamde nabo mu Valentine eno Focus Construction Company, thank you so very much. Malakai Ecology bagamba gw'omwami weewummuzeko n'omukyala balina ebisulo ebirungi kiri ekifo otuuka eri nga kibira there is a life out there mutambuleemuko olina ku Malakai Ecology oli ekitende obeere ng'osanyusa ku bulamu bwo. Canadian Hotel eri wano ku Kaguje wetugenda okuba nga tubeera ku Mutabi Road jangu olabe ebirungi balina emmere ewooma balina ebintu ebirungi betasaanye kusubwa ate naawe omukyala n'omwami mujje is going to be a red carpet event nga tuli awo nga tuliwo kusanyuka busanyusa emitwalo 12 kapo ate gw'omuntu omu emitwalo 2 jangu tusomesebwe kye bayita okwagala tusomesebwe kye bayita okugumiikiriza. Love is patience. Jjukira n'omuntu oba wamusanga busanzi temwemanyi mulina characters zonna mwenna za njawulo olina byayagala naawe alina by'oyagala mulina okubeera nammwe mwembi lubeerera. Tulina omugenyi omukulu Michael ate nga ye ateekateeka abagole ng'agamba nti ateekateeka abagole mwaba bagenda okufumbirwa byebino ebintu byetwogera kati bye muyitamu oba byosaanidde okubanga omanyi nga tonnagenda mu bufumbo tukyayongerayo n'emboozi yaffe otwogenda kukwerekereza ogambe twerekereza n'oyagalisa munne ekintu kyaba ayagala katwogere ku kino nti abamu tuva mu lugendo nga tulemeddwe okutegeera bano abantu twabasanga busanzi. Era nga bwe naga nti olina okutegeera muno byayagala ne batakola ki ebyatayagala kati n'osobola buli omu okubako okukola ki okutandika kulaba omuntu gw'omanyi gw'otegedde obulungi ye muntu gw'osobola okutambula naye obulamu bwo bwonna kubanga nga bwe nyinza okugamba love is to die. Wetesiteesa okufiirira muno. Love is to die because never see to feel it. He died, he loved us and he gave his only son. Wow. Yeah, love is to die. Is to die. I love that. Kubeera ready okufiirira muno mu buli ngeri yonna olina okubeererawo muno. Yes. So sigamba nti obeera ku kikyuka nedda olina okuba nki n'olwekyo olina buli kaseera okuba kikyowaayo eri muno. Contribution ye eri ki? Notubeera ku receiving end. Yes, naddala abakyala what do you give? N'olwekyo ekyo kikulu nnyo ate olina okukimanya nti buli gwogenda okugattibwa naye oba omuntu ogwonna buli omu alina weakness. You are not an angel. Buli omu alina weakness kubanga you are human. Buli omu alina weakness kati weakness yono gy'ojjamu n'omuyambako nosobola okukola ki okutambula naye bulungi. Olina okukimanya n'olwekyo olina okumanya nti buli muntu ayinza okubaako ne kadda background. And you have to be patient. Tujja kunonooza byakola ki ebyayita byakola ki byayita kati ogenda muki mu maaso na kino tononooza byayita ebyo ki bireke kubanga buli omu alina dark spot emabega kubanga tuli human. N'olwekyo byayita please bikole ki bite nga bwe mugambye nti challenges zibeeramu maka ate tocomparinga makaago naga Sharoni kubanga tomanyi ffe tujja ntukusimayiringa naye ng'ekiri mu nnyufe tumanyi kitokota sisaanikire nga n'ebisenge twaya naye gwe balaba wano face nakanogono nga kibannange
naye nga tumanyi kiri luddawa nga bw'okyalayo gamba nti badde okusola bbiri kankeera enkyanjireeyo kubanga bingi ebibeerayo kubanga challenges zibeera mu ki Abafumbo. Let's talk about the happiness, the side of happiness with Abafumbo, because being it we tuli mu mwezi gwa February ogw'omukwano, and we believe life can change, sadness can change into happiness. Atwogerako ku bintu ebikuuma obufumbo nga busanyufu. Yes. Ate ebino kikulu nnyo ekikuuma obufumbo nga busanyufu. Ekisooka bw'obanga toleredde kusonyiwa togenda mu bufumbo. Nga togenda kusonyiwa munno. Bw'obanga oleredde okusonyiwa osobola okuyingira kubanga abantu ne tunasonyiwa paka ddi n'omusonyiwa leero n'enkeera kaseera okola kisonyiwa ate tolikolinga kyokoze eki kyomusonyiye tomujjukiza kimnawe wakolawo kinamusonyiwa oli munaana gwa kiro ezivuga nga twebase gwani ateyerabirako nolekyokola ki sonyiwa nolekyo bwoleredde okusonyiwa obwomubufumbo ojja kutambula bulungi nnyo kubanga we are not angels tukola ensobi tusambulira mu nsobi kaseera naye tulina okukola kyekusonyiwa tulina okumanya nti munno olina omuwa respect nkulu nnyo totyobola munno tomuyisa mu mbeera tomanyisa public munno ikenensi ye tojja noyogera kubikwata ku munno eri abantu tukikola kireke for example nyinza okuwa ekyokulabirako ekimu waliwo omukozi omu yagenda n'ateekateeka pate ye n'ayita abakozi banne ne bajja waka omukyala yafumba bulungi nnyo naye omwami bwe yagenda omukyala najjula bulungi emmere naye omwami agenda okutesitinga ku mmere nga temulimu nnyo omukyala yeerabidde ate abagenyi nabo nga besavinze teebereza kiki yandibadde akolako olwo kugamba mukyala we si naye ye kyeyazannya kyali kimu yagamba abagenyi banaye mu nsonyiwe siryamu nnyo ate mukyala wange naye siryamu nnyo naye buli omu asobola okweyongera muki nasirya emmere nga temulimu nnyo naye nga naye kikola kimuluma naye namala fine mukyala nadamu naye nsonyiwa ebiri byakoze eki byawedde yakweka mukyala we embeera ze zonna abo babadde bazungu naye kubanga embabadde nabyo ziteekamu olwo kiboko ziyinza okuba nizinyoka nswazamugamba mutekemu omunyaawo nga naye abantu bawulira oba nakujjawo ono bannayo nswaziza naye hidinga embeera yonna bikintu ekikola kitambula bulungi naye nga mubutuufu omunyo yali akola ki yali agulya naye teyagezako yateekawo omukyala we nti banange ono omukazi akoze bubi naye abasajja abo banaye mubabulidde ebintu bwebityo omusajja akwatira mu nsobi nga abantu bonna bawulira nolwekyo kiraba mumbeera zonna olina okuwa respect eriki mukyalawo muwe respect neki n'omwami wo muwe respect every time sigamba nti waliwo abantu muwe respect naye newaba nga tewali bantu muwe ki respect kava emisana kava ekiro ate nekirala kyolina okumanya nti munno muntu asobola okukola ensobi musonyiwe nekirala kyolina okumanya nti munnange bw'abanga asobola okuba nti alinako kyatasobola ate nze wenkolaki wemuyambira ewe ekintu byava nekikola kino tutambula obufumbo nebubeera busanyufu ekintu kyonna tugezanga okulaga mukyalawo abaana bo kiri mukyalawo kyali oba maama we kyali abaana bantu bakweke ebintu ebimu mu maka nembanga muno butakkanya kikweke kirebe kulabika kyobera nze ngenda nembagamba ekisenge bagenda buli kimu oba muyombereyo mu kisenge ebyambagamba nedda ekisenge kibeere kifo ekyessanyu ekyokuwummuliramu sikuyomberamu abamu ekisenge bakifuula kooti bwagenda nalowooza batugamba kooti y'amaka basenga nolwekyo ekyo mbagamba kino nti ekisenge bakifuula ekifo ekyekola ki muno aveeri nga manyi nti agenda kuwummula agenda kufuna essanyu naye si kugenda mu bivumo binyiizo biki nti olwo agende mu kisenge ajja kukyetamwa bwesanga bamu basula mu ntebe ku kisaawe entebe agenda mu kisenge ekyo mukati muliro wakiri kansole mu ntebe wano tegedde naye muwagazise munno ekisenge kibeere ekifo ekyokusanyukiramu begede so nisi kyakuyomberamu mufune samwe yaje mugenda nimusetulinga ensonga zamu ne mukama wanga muli happy n'ekirala tosunguwalanga kuzibya budde tolina njuba kugwa asibya obusungu era nakataba yakunyiizizza kankome wana ndaba niyambula jiniyo nawe nogamba
kyobulaba nti obufumbo bunyuma kubanga kyoteekamu kyokola kyofuna kyoteekamu kyofuna bw'oteekamu happiness ojja kukungula happiness bw'oteekamu sadness it's up to you nolwekyo kyoteekamu kyokola kyofunamu kyobulaba nti nina ekigambo kyentera okukozesa mu bufumbo kyentera okukozesa era ekintu ekyo kigamba kirimu bingi byosinziramu naye okusooka nga sinakituukako olina okumanya nti bulijjo omufumbo talingiriza bitamukwatako bitakukwatako tobiringiriza bireke nga kitya bingi oli anonoza kino for example ayinza okukwata essimu ng'eno natandika ogikola ki ogikebera twagamba mu bulungi embubi ekyange kyekikyo kirungi nnyo ekikyo kyekyange naye waliwo byojja okumanya bangi oyinza okusoma ate nga tibijja kukusanyusa teri ayinza okuteekamu amannya ga mukama we mwami ataddemu amannya ga mukama kati gwe ngaotandika kuyomba otandika kuvuma oyinza nokukwata esimu n'okubeera ate mukama woono ate ono jajja ssente ejjakukola ki nolwekyo tulingiriza ebyo kinja kyakwanjulira kyoba okukwata nakyo genda mu maaso baithe waliwo yambuze kyekibuuzo nti Sharon yankubidde yesterday nagamba wamma abafumbo nga baalayira mu bulungi n'embubi essimu zaabwe buli omu abeere nga bazeewa ne mugamba oli waba ayagala okufa akwate essimu ya mukazi we n'omukazi akwate ey'omusajja bakutuke naye nakimuzeemu ku ntegeere yange ng'omuntu naye nemuotegeera nti nammwe ate mukisomesa nga tuyingira obufumbo kigamba anti ye respect gyenagambyeko naye mba nga sigikuwadde kireke tokiringiriza ate omufumbo tasalawo mu busungu obanga osunguwadde tosalawo ate newobeera musanyu eringi tokolaki tosalawo beera mu mbeera ze zaki abafumbo nga tuli ku buzibu wobeera musanyu eringi ng'osanyuse tosalawo ate wobeera mu busungu obungi tosalawo beera mu mbeera zo olikokoleki ojja kusalawo ekintu ekituufu ekitegeeza abantu abamu basalawo olwaguno omukwano oguba gusooka manyi oba mutandika relationship olava eyo ebenyuma ebumbu ebeera too much muntu akwira buli dakiika owuli omufiiringa buli kiseera nogaa katono kampase walitawo emyezi 3 ena nga tokyabiwulira bewali owulira lule anti bwekigumaza kuba waliwo obufumbo obw'omukwano gwekigumaza ye nga yalinako kigendererwa ki kukola kikukufuna naye nga mu butuufu si ye muntu ow'ekirooto kye okubeera n'omuntu nga si soulmate wo ne mubeera nga muli bafumbo 7 years down the road era omuntu oyo okugamba buli kaseera obanga yeewogomeyo bwogomya enkuba tebigatta he doesn't respect you they don't understand one another temulina kiddako kyova nti obufumbo butera okuba bwembiriko kyova laba nti waliwo akagambo ketera okukozesa kenagambemu agambo last last kagambo ako elo standing for listen bufumbo bulijjo otuka okuwuliriza nnyo wuliriza muno kyakola ki kyagamba oyinza okubeerawo munayinza okuba akereye bwakeerewamu gwe ebirowoozo ebijjira kimu nti wabadde mbwenzi so nga mutuufu ayinza okubawo ekikikoze ki nolwekyo olina okukola ki wuliriza listen kiba kirungi nnyo bw'obuwuliriza amatu go gasobola okutuusa ku mbeera ekuuma obufumbo bwo nga ki naye oba nga tuwuliriza oluba okumwanduwa ti aba atandika okwogera n'omutandikako obwenzi bw'abasajja singa sikyakubuza ki sikyabadde now you have to listen wuliriza mulina owuliriza kyakola ki kyagamba then waliwo apologize apology ejja bwoba nga waliwo ensobi yonna gyokola ki yokoze you have to apology ejja apologize muno mwetondere munaye ensonyiwa nakoze ki ate support olina okusupportinga muno mu buli mbeera zonna muyambe mu kino muyambe mu kiri buli kimu kikole kitambule ate ne ti egera for trust weesigani muno mwesige emisana mwesige ekiro mwesige nga wali mwesige nga twaliwo weewaawo program of course ebinyuma bigwa byokya tuli kumpi kugituuka ku nkomerero ya programu yaffe eno naye nga tukujjukiza tuli mu mwezi gwa February buli kyoba olowoozaako
lowooza ku mwagalwawo oyo omu. Why do we take Valentine to be so special? Nti lwe lunaku lwe twalondayo okuba nti tujaguza abaagalwa baffe n'okujaguza omukwano. But you can celebrate love every day, every time, anywhere you celebrate love, as long as olina omuntu akwagala nga waali omukwano gunyuma. Love is a beautiful thing. Batugambye ebikuuma omukwano, kwesonyiwa bintu, butanonooza, akwetonda, kusupportinga. Ekigambo last kirimu buli nnyukuta alina message kyebeeyogera. N'olwekyo atufeeyo nnyo ku baagalwa baffe eri ebintu ebibakosa, tukole ate ebintu ebibawa emirembe n'essanyu. Nga tuli kumpi okumaliza programu eno, njagala twogere ku kukulaakulana. Tukogeddeko n'ogamba nti omukyala awa amagezi, omwami n'aleeta ssente. Ate bwe kidda kufa abakyala, ffe tetulina kulaakulanako kubeera ne bizinesi zaffe ng'abaami naffe tubawa ssente ne batuwa ku magezi. Buli sayidi abakyala n'abaami. Abakyala balina okuba nga bakozi ate nga bayiiya. Buli wonna wabeera ate okuba nga muyiiya mungi nnyo. Nebaba nga ali waka asobola okuyiiyizaawo n'akola. Nebaba nga agenze ku mulimu asobola okuyiiya n'akola kinala. Naye nekizibu oba ekiro kyalibadde ate ekirungi kwe kulaba nti kikyaleeteeka mu famire bizinesi nekola netambula ng'omukyala kikyo. Naye n'otagamba buga nti kino yani eno ya kikazi naye naawe n'oleeta byokola ki contribution yo naawe n'ogireeta. Abakyala bakola omulimu munene nnyo, kabe ng'ali waka akola omulimu munene nnyo. Era wadde omusasula musasudde sente meka tosobola. Naye olaba nti embeera buli omu akola ki aleeta. N'olwekyo buli omu omukyala bw'aleeta, ate abakyala abo aba bagezi nnyo. Singa aba agudde obwongo bwe n'okkiriza byakola ki byakugamba aba atutte ebbanga ng'abirowooza. Abasajja twanga okusalawo gera kino nsalawo naye abakyala balwawo nnyo okusalawo tuva engeri zaabwe za mpola. Naye kyabasazeewo n'olwekyo kyabayiiza mu mbeera kyanerize. N'olwekyo abakyala balina kinene nnyo kye balina okucontributinga kuki singa omuwa respect n'omuwuliriza namusharinga dialogue muga nti okay kino kyogamba kale data kino ne mukusobola okugenda mu maaso. Abakyala bakulaakulanye nnyo singa omuwa chance nenyigira mu mbeera eyo asobola okukulaakulanya famire bulungi nnyo, famire etambula bulungi. Nga tugenda okumaliriza njagala tulekeyoko obudde obwakalamu kafa ka Valentine obeere ng'olabako ku message erimu. Nakusuubiza nti tugenda kuba ne mukulu Michael of course ku lunaku lwa Valentines. Jjukira ateekateeka abantu bonna ababa bagenda okufumbirwa akuteekateeka n'ogenda mu bufumbo nga kyoyingiddemu okitegedde. Ate mu ddiini si bakojja nti agenda kubuulira bino nedda. Akuteekateeka nga Bible weeyogera ku mukyala omwegendereza, ku mwami abeera nga mwami mu maka. Nga tugenda okumaliriza omuntu yancelebratinze atya olunaku lw'abaagalana? Tumanyi 14 February but before there abantu bandicelebratinze ddi omukwano gwabwe? Omukwano gwa buli lunaku. Tolindako lukiseera nti ndowooza ku lunaku lwe tunaakola ki tunasanyuka. Omukwano gwa buli lunaku. Eddembe n'essanyu lirina okubawo ki buli lunaku. Leeta teekawo essanyu buli lunaku, teekawo essanyu. Kiri abanga kulaga bwalazi kweraga kibanga kweraga nti katweragemu naye ng'olwedde n'essanyu nkola ki tolinda bulinzi kaninde ku luli essanyu enkola ki ndowooza lere najja nedda essanyu lya buli ki lya lunaku. Kyova olaba nti mu gundi zaffe olaba nyinza okubalaga wano akafaananyi kano katono nnyo. Olaba akafaananyi kano omukyala oyo mulaba omukyala oyo butuufu the day of my wedding. Olaba omukyala ku lunaku lwaki lw'embaga buli kimu akisuubira, buli kimu kitambula bulungi era buli kimu akirowooza nti kijja kukola kikola. Naye wayita ebbanga ate n'afuuka leeta ng'amaze okugatti buli kimu olaba bwe bitambula. Essanyu likola ki ligira okiraba oyo mukyala ate omwami ye omulaba before marriage yes. Alowooza ki buli kimu kigenda kutambula bulungi. Before marriage abeerawo nga yesunga kino otegedde n'atamanya nti to get marriage oba oteesinze huge risk. Kaakati niweesanga ng'akyuse
Atenga kaddiye nnyo kati. Embeera mukonyo omukazi takyamba baki ono nalwayo okudda waka omukazi ayomba biki alinda akomewo adda bugenzi bw'anaakoma omukazi ayombeko kyayomba obudde bukyakoleki addeyo n'olwekyo ebimbeera butyo naye ffe ng'abantu kituwa kyandibadde tubeera mu ssanyu buli ki n'oleeta essanyu buli kaseera mu maka tolinda lunaku lumu buli mu leeta ki leeta ssanyu essanyu ani alina okuba center y'essanyu mu bufumbo because sometimes men put it on us women abagamba gwe essanyu ly'ewaka wenzija ng'oli munyiivu nange nja kuleeta vibe gyensanze ewaka contribution buli side buli omu aleeta essanyu omwami leeta essanyu n'omukyala akola ki leeta essanyu kiriko nti eno erina okubeera side eno erina okuleeta essanyu nedda buli omu alina ki kuleeta essanyu birisinkana ne mugenda ku maaso. Briefly about kids nga tugenda abaana kirabo mukama kyakola ki kyatuwa nolwekyo abaana kyetulina okubala tulina okubagonjola obulungi ng'abaana basobole okubeera mu mbeera ennungi buli notugonjola mwana bulungi yagenda okukaabya bw'otya okumukaabya nga muto yakaabya amaziga ng'akuze nakaabya amaziga kyovula nti omwana mugunjule ng'akyali muto omumoldinge nga bw'okola ki bw'oyagala kyovula neoba obumba ensuwa ogiteekamu designing ekyali mbisi naye bweneekala ejja kuba tekyasoboka n'olwekyo omwana mulabirire mugunjule nga bw'oyagala abe leka kumutiitiibya kuba ensi tejja mutiitiibya bw'obanga omwana omukuzizza bulungi nebonoowulira nga bakuba enduulu toyinza kweraliikirira naye omwana aga nti oba bagoba wange oba wange gobagoba kubanga teyamukuza ki bulungi n'olwekyo tukuze abaana bungi abaana tubakuze mu mbeera gye twandyagadde babeeremu kirabo tuleme kugubya kirabo mukama kyatuwa message esembayo eri abo abateekateeka okufumbirwa oba ababeegomba ngagamba nze neegomba obufumbo nenjagala musajja munene muwanvu ng'alinga nnuwa ng'alina akabode ng'alina tatu batubula bwe tuba twetaaga ogenda okukomekereza ng'ogudde ku g'osanze ng'ogenze naye ekituufu katonda takuwa kyonna kyayagala oyinza okugamba nti njagala omusajja muwanvu nakuwa omusajja atali muwanvu munange katonda bizibu tajja kuwa muntu gokolaki owabula ajja kusisinkanya omuntu omulungi ayinza okuyagala nti gwoyagala agenda kusumbuwa kuyitirireko naye yakuwa omuntu gokolaki ajja okuwa eddembe n'olwekyo genda n'ekyo mukama kyakozeki kyabakusaliddewo singa oba omusabye nomwegayirira mukama akuwa omuntu omutuufu akusobola okukola choice entuufu gwenoga nti fine saza ongere na kino tunaba naye nga 14 tujja kuba nawe tweyanziza nnyo tweyazege n'olwekyo nga 14 February atwasanye kubanga osobola ebigambo bigenda kubeera ate bingi jjukira gako atubulira wali physically bingi betutasobola kwogera ku TV naye nga tusobola obyogera physically lwaki nti oluusi tuba ne betutasobola kuyisaamu obudde bwa misana nnyo obudde buba ssaawa 4 tuba tukyali mu budde of course betutasobola kwogera bigambo bimu naye nga mujje ennaku z'omwezi nga 14 wali ku Canadian of course Mutebi Road that is Kwakuje Road still ojja kubosanga hotel bagita Canadian Hotel nga wajiraba ka screen ate obeere ng'ojja tunyumirwe it's going to be a night to remember jangu n'omwagalwawo jangu n'omuntu gw'oyagala naawe ng'oli weka oli singo jangu osooka otegeere lwaki olemedde mu bwa singo obwo biki ebikuganye weeronda nnyo oba gwe buzibu oba boosanga be buzibu kale omubaka gugweko nga bakuyita mukyala Kiggundu bakuyita mukyala Nuwa agwani eri Oluganda Kyeyune bakuyita mukyala Kyeyune ebintu bwe bityo bannange 2024 nange ndi bulala kale kyekyo naye nga tugenda berekereza tujja kuddamu olunaku of course olwa Monday ku makya tubagala nnyo but get ready yambala dress ya black oba red ojje ka makeup kabeera on point kola enjala bannange okulabika obulungi si byabamalaaya mulowooza oba n'enjala empanvu ng'olabika bulungi ogrowinga mbw'oyo malaaya ani yakulimba kale fuuka malaaya eri omusajjawo for that night olaba oba naasigala akyayaggayaga musube bulungi. I see you tomorrow morning. Tubagala nnyo nkoze n'ennuwa ate nga ye producer wange Emma, thank you so very much. Ama ni mu control room naye weebale my bosses mwena mbagala nnyo musule bulungi ciao.